Wabaddewo tabamiruka bannamawulire enkya ya leero ku Golden Trip Hotel mu Kampala nga bakubaganya ebirowoozo ku ngeri gye basobola okukungamu eggwanga okwenyigira mu by'okugemesa abaana abato n'abantu abakulu n'ekigendererwa ky'okukendeeza ku birwadde mu ggwanga n'abantu abafa. Kamisona mu Minisitule y'ebyobulamu ku kusomesa n'okusomosa eggwanga Richard Kabanda ategeezezza nti okuwangula bannamawulire okusooka kyanguya omulimu gw'okukunga eggwanga okwongera okwenyigira mu kugema. Kabanda agamba nti mu mwezi guno oguteredduwo ogwokuna gwe gusembyeyo okugema abaana abaasuwa okugema endwadde ez'enjawulo wabula n'akubiriza n'abazadde okufaayo okwekenneenya enkalala oba obupande bw'abaana bwe babagemera okakasa nti bagemwa endwadde zonna. Kubanga wezi okusanga omuzadde yali yatambula omwana yali mulwadde n'atasobola kutwalibwa mu ddwaliro mu kiseera ekyo oba ensongera zonna eziyinza okuziyiza abazadde. Twongera okukubiriza abazadde bonna abasomesa ate n'abantu bonna abalabirira abaana batundire ku organization schedule zaffe eziweebwayo eri abaana balabe oba omuzadde ayinayo doozi yonna yandisiibibwa emyezi gino egiyiseesa. Tuteesayo kampeeni eno mwezi ogwokuna okusobola okulaba nti obanga ayinayoko doozi yonna gyeyandisi na myezi gino esatu gyadde ayina okufuna ate guno gubanga mukisa okusobola okulaba nti ono wabula asabye gavumenti okubakwasizaako ku kizibu ky'ensimbi kye balina basobole okuvujjirira abasawo b'oku byalo ababasaasaanya enjiri y'okugemesa abaana n'abantu mu ggwanga bonna awamu ku mitendera gw'omuntu wa wansi alina okutuukirwako mu buntu. Okulagirira abazadde wati balina okutwala abaana osobola okulaga abaana bano bati obuzibwaffe ebbanga lyonna bubadde nti abasawo akuba nabo ku byabwe okufunaganako n'abasawo abatendeke. Abazadde okuganyulwa mu nkola eno balina kwewaayo ne bassaamu amaanyi bakakase nti abaana baabwe abataasobola kugemwa olw'ensonga nga omuggalo gwa COVID-19 oba Ebola ogwaliwo bagemebwa kubanga guno gwe mukisa ogw'obwereere gwokka gwe balina. Florence Nabale, Ibrahim Sebunya, Delta TV, Amasukuru.